ng'abantu bangi bagenda mu maaso n'okubanga bakungubagira eyali speaker Jacob Oulanya, ate mwatu waliwo n'abantu ab'enjawulo abagenda maaso okuyitako wali ku parliamenti ne babanga bawandika mu kitabo ekya condolence book nga bagezaako okubanga bajjukira omukulu ono Jacob Oulanya. Yadde omulambo gwe tegunnatuusibwa mu ggwanga erya Uganda, era mwe mwabadde n'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine, ndowooza omulabako mu ngeri yemu ng'atuuka asobole okubanga akungubagira omufu amanyiddwa nga speaker Jacob Oulanya. Naye ate mu mbeera yemu omukyala waliwo abakungubaga bo we bali, omwabadde abantu ab'enjawulo abalaze ennaku, naye ate waliwo ate abasanyufu olw'ensonga nti basanyufu nnyo olw'okuba nti omukulu ono yava mu bulamu obw'ensi eno. Era nga ono si mulala wabula omukyala amanyiddwa nga Stella Nyanzi. Omukyala ono ye agamba nti ye musanyufu nnyo era yavuddeyo n'awandiika poems oba ebitontome eby'enjawulo n'abanga abiwandiika ku kibanja kye ekya Facebook, ng'alagira ddala essanyu olw'okuba nti omukulu ono Jacob Oulanya yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno. Omukyala yavuddeyo n'agamba nti don't argue with me, temuwakana nange, another yes man died, nti omusajja omulala yabadde alina okufa yasobodde okubanga afa. N'agamba nti era Museveni essaawa zino ali mu kungubaga, naye ate ye omukyala Stella Nyanzi yalaga nti ali masanyu kubanga omuntu yenna akolera wamu n'oyo anyigiriza abantu ba wansi naye abeera kimuntu we oba naye aba supportinga ebikolwa ebya dikiteeta. Stella Nyanzi nagendera ddala mu maaso n'abanga yawandise n'ekitontome ekigamba nti we shall dance at the news of death, nti tujja zina amazina olw'amawulire ag'okufa, era ng'agezaako okulagira ddala essanyu nti ye bano bonna abeetoolodde genotibu habulwa Museveni bo ye ajja kubanga akuba bukubi zina na sanyu olw'okuba nti banaaba bafudde. So bwe bityo bwe bigenda mu maaso mu ggwanga, era nga omukyala ono akugamba nti teekateeka sikaati zo ennyimpi osobole okubanga okuba amazina nga banabakungu bakutuse omu ku omu nga bafudde. N'abagamba nti musimayiringe, bino bye bimu ku bitontome bye yawadde awandiika. So omukyala ono bwatyo bwe yakoze, ye ate musanyufu olw'okufa kw'omukulu Jacob Oulanya. Yadde abamu bali mu nnaku abantu be n'abo bazze alabirira, naye ate ye omukyala akulagira ddala nti ye essanyu kwayimiridde. Kale buli omu ayina endowooza ye, buli omu ayina ekimunyumira, era ne Stella Nyanzi ekyo kyekimunyumira okubanga akungubagira oba asanyukira okufa kw'omukulu Jacob Oulanya. Yadde abamu bali mu kungubaga kugamba nti likinga, commentinga, mwatwera osubscribinge osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tosubwako yadde n'emu.